bakozesere basoga to fight Ruwemba era okuswawo tutusunanga kuki. Now come to SEC. They are using the very basoga to fight Kadaga. It's for the good of this country. Kadaga deserves that position. And for the good of NRM, we can't run NRM without Kadaga. Wova member nga speaker oba ngosobola okwingira mu sente sutukobandi kuba kuno ne ogania alekere mwinono atabire kati yakola kiti yabyagana tuna kusoga tufunire kwa wenkizo kubona kantu bako miketule kunayo Mama Kadaga yakolede Uganda okutwaliza wamu bingi nyonyonyo atadde kusoga ku map atadde Uganda ku map era y'omuntu watabuusabuusa nti wayimirira awantu naawe araisinga ba waggulu ne tulaba nti Uganda eteekewa ku map. Abantu beteekamu ssente ze ne bawangula n'akalulu nalabye embuto zaabwe nendaba obubina bwabwe nendaba obunnasu bwabwe nendaba obugere bwabwe bwe bakulembedde mu mulyamu oluku. Bagali batulimbye bano nti ebugiri azirawa kirambo owe bugiri bayogere ayo ono tayiriwa ntayogere abankobeire ekalirombo babwire bonabona bawagire oleni mbayisije ya pasoni wakaliro andi busoka ko